Basebo ne bannyabo olunaku olwaleero tuli wano eno okujjukira mukwano gwaffe mukwano gw'abangi Isma Olaxes ng'era tugenda kumujjukira nga tulinayo match ngenda kuva mwezi 5 Sunday zigenda beera ssaawa 7 paka ssaawa 12 ez'olweggulo. Bonna tuyita mwenna abaali bagala Isma abaali mikwano gye mujje mutweyungeko. Tukulembeddwamu abantu bangi nnyo omuli omukulu Miles Ramiti, DJ Jacob Omutuuze, Kenya Media, omukulu omu ku sponsors baffe Watete, then UG Extra nga be bamu ku laba tiktokers. UG Extra nga be bamu kubakuwombye omutwe mu kintu kino eno. Tugenda kutandika ne omukulu Miles Ramiti atubuulire. Neyanzeke okufuna omukisa guno naye mbadde ndowooza ngeri gye tulina ku Kenya neigikisa basobola tuwendeza background ati ndowooza tutandikira awo. Kale amannya abo Kenya Media nga nze omu ku kakiiko akategesi ate nga ndi wano nga blogger. Ensonga enkulu ziringa bbiri lwaki tutegese omupiira guno okujjukira omugenzi. Ensonga enkulu ennyo nti ensonga eyassa omugenzi ffenna tukimanyi nti yayita mu kwogera ku social media yemu ku nsonga ffenna gye tumanyi nti nno ensonga lwaki yakubwa amasasi. Ate ng'era ekyo kikyaliwo mu media abantu bakyagenda maaso n'okwogera enjogera bwetyo. Kati twagala nnyo tusomese abantu enkozesa ya social media nti social media osobola ogifunamu obugagga, social media osobola ogifunamu okufa, osobola ogenda mu kkomera olwa social media. Kati gwe londako ki kyoyagala. Twafiirwa omuntu mulambe yali pulezidenti w'ababulooga lwakwogera. Naye mu bantu betwogerako mulimu abantu abalina obusungu obw'enjawulo. Mulimu gwojja okwogerako akuyitire bakifensi bakulu. Mulimu gwojja okwogerako ajjeyo emmundu. Waliwo gwojja okwogerako akutwale mu kooti. Kati abantu tuli mu Uganda erimu abantu ab'enjawulo. So ogwo gwe mulamu omunene nnyo titwagala kusomesa bantu. Waliwo abakava mu kkomera, waliwo ababadde nga basibwa abaana aba TikTok, waliwo ne Uganda waffe Kibedi Cox kati yagenda mu myezi 4 ali mu kkomera lwakwogera. So twagala abavubuka abato abakozesa amasimu bategeere omugaso gw'amasimu nti osobola okukozesa essimu yo okweranga n'okola bizinensi n'ofuna companies zokiikirira. Wabula tetuba nnyo kwegamba nze nganze kuva dda nyinimu ekigambo nti nno saagala nnyo nze babe nga basoma kunze amawulire, njagala nnyo nze nsome ku balala. Kitegeeza nti saagala nnyo amawulire gabe nga gali kunze. Musajja waffe Isima yafa nisinga naye yafuna chance oba omulala ne kimugwako ye ng'akyaliwo yandigambe yanditubulirire babuloga nti bannanga ekintu kino kiri olaba gundi afudde. Ne kati ye yayigira mu nsobi, ye already yafiirwa obulamu takyasobola kukomawo. Bw'ofuna chance ne bakutwala mu kkomera ogwo gubanga na mukisa bakututte mu kkomera nga pulesa kati yamaze n'akola ki n'avaayo alya butaala. Naye w'ofuna omukisa omubi n'ovuma omuntu atavumika ayina emmundu ye ajja kukuzikiriza ofe. So twagala ekintu kino kibeere ekyokuyiga eri abavubuka abakozesa amasimu nti munnaffe yafa naye tuyige engeri y'okukozesaamu amasimu tukyuseemu. Osobola okubeera ne bizinensi eyiyo langirako nze ntunda motoka, nsobola okulangirako ninfunayo kasente. N'abavubuka bafune emirimu egy'ebbali tuleme tunuulira social media eno nti ndi ku TikTok gwe mulimu, kubanga oli ajja kuwa emitwalo 2 ovumejjako omwabuguluze olw'emitwalo 2 nga ofa talina wadde n'ekikumi. Niwe obeerayo n'omulimu omulala oli akyokugamba nvumira gundi oba olinayo social income oyo eddala kitegeeza tusobola kukikola. So omulamu omukulu tuyige engeri gye tukozesaamu nti social media. Ekyokubiri tulina omuzikiti oguli ku kyalo Enkokonjeru awaazikibwa ddala omugenzi. Omuzikiti ogwo Isima yali ayina engeri gy'akontributingamu ku muzikiti ogwo naye twali kujuwa ne wabaawo n'abalala abasuubiza ebintu ebyo ebimu bye twagala okutuukiriza. So kati nze ndowooza okwogera kwange ndowooza kankomewo n'abalala mbawo omukisa. Katufune okwogera eby'omukulu
eryomu ku bategesi UG Extra lwaba tiktokers. Balungi abatulaba ku mikutu gyonna kwe mutulaba webale kutulaba tetuli wano ku lwasanyu tuliwo ku lwa mukwano ogwa muganda waffe yakubwa ennaku z'omwezi 6 omwezi gwa Meeyi omwaka gwa 2023 kitegeeza nti ku mande ya wiiki ejja mwoli nange mundi aba aweza omwaka mulamba. Kino tukikoze nga Uganda Bloggers Association gattako n'emikutu gya TV ez'enjawulo gyonna gitwegasseko n'emikwano gye mulaba abakulu balibo bonna mubamanyi feesi ez'enjawulo zonna muzimanyi. Kati ennaku z'omwezi 5 tulina omupiira ensambya ogw'okujjukira omukulu ono ebyo tulaba ku bipande. Ndi wano mu biti 3 ndi wano mu kiti ekisooka nti nze chairman wa Uganda Tiktokers Football Club, nze chairman wa FETIA Fena Tiktokers Association full registered, era ndi wano mu kiti ky'okubanga zasindikiddwa sponsor omu kuba kutaddemu ensimbi omupiira guno okubaawo owa 5Ds phone and accessories. Bannange kino kibeere ekyokuyiga eri ffenna abakozesa omutimbagano oba abakozesa amasimu obubi. Tetusayira muntu musango nti olubamukuba lwabigamba wabula kyoba toyogedde tosobola kyejjusa. Ebintu ebimu tubyogera tunyiriza abantu mu mitima naddala mwe batikitoka abandaba ekyo musiiba nkibagamba tunyiza abantu ku mitima bangi naye omuntu abeerayo bwati nakutereka tomanya ddirwa nakusasula. Tuli ffenna kati mweyo embeera olunaku olwaliro tujjukira Isma tubadde tubasaba mwenna batikitoka mwenna bannayuganda abakwano ba Isma mwenna mutwegatteko era awo mulaba vidiyo zaffe zino muzitambuze zituuke ku abo abalala abatanafuna obubaka obwo. Era ntwala omukisa guno okwebaza baganda bange bonna abali ku komiti yuku gattako Mukenya, gattako omukulu Jacobo, gattako omukulu Ramiti, gattako Nabzi nono omwami era ajja kubeeyanjula ne bannamawulire mwenna ne TV ez'enjawulo ezasiimye okutwegatta. Kitegeeza nti omuntu oyo laba TV zigamba nti katubwegatteko omuntu oyo abadde wa mugaso nnyo eri media houses n'endala. Akazindaalo sijja kafula kange bwomu badde nsaba nkazi eri abakulu asooke banalayizinge nga atudda ku kirala. Katugendeko ew'omukulu Miles Ramiti abeere gate naye atubuulira. Neyanzike abantu wali omukisa guno okuba nti nange nkutuusa eddoboozi lyange eri ekigenda mu maaso gyokusooka nyambale ku bizindalo bino ebulungi kunkisawo basabo ne banyako mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nti mutwegasseko n'okulira